bw'ofaanana. Oba omusajja akunoonyaako ki? Wano olinga atadde sitiruwaya mu mutwe kati yali ali awo ko ye nti ayina kulonda gwe. Maama, sinakutegera musajja ki? Mavi ni okyamwagala? Mwagala tenandibadde simwagala. Oba owulira omwagala? Hey. Mugambe yeesonyiwa akawala kayagala. Omulenzi gwe bayita Mavi omanyi maama. Mwagala obulamu bwange bwonna. Baba, kimanyi njagala okugamba kiri ekyo. Mashwa ekyo mwagala oba tomwagala? Obulamu bwange nayagala omuwala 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 w'amayinja naaka. Musiikiine nga mugenda mukuba amayinja. Wabula omwana wo mugambe yeesonyiwe bba w'omwana wange. Nkikuddiramu ogusembayo. Naye ensonga z'abaana tozikutte bubi. Emajja ati ewaffe. Mazima n'atuvumira ewaffe. Maama we najja. Naye n'alumbagana maama wange ku bunaku bwaffe bwe tuliko. Nyime okimanyi sisobola kwagala. Nawe. Nyime nina omuntu gwe njagala ate nga nawe okimanyi. Nawe wantamyanze oyo omuwala gwe buli kimu obeera n'oyo omuwala lwali. Sisobola kwagala, siri kwagala ate era n'okwagala sikirina ndedde mu birowoozo byange. Nawe Mavini toyogera bw'otyo nkwagala. Nyime. Ayina akawala kazunga nako bananga akaana kalwadde. Kalwadde ki? Nkusaba owuliriza ebigambo byange, tawuliriza ebigambo by'omulala. Nze yakeera ku makya n'egamba nti nkwagala. Omusajja yazaala mu mwana mu mukyalo oyo yalina siriimu. Nze abikugamba nina obukakafu. Oyambye kutanjagala mwera tali njagala kwa yadda katono. Mavini yakukaabye okutuuka ku ekyo butakwagala? Ayina omuvubuka gw'ayagala? Ayina omuvubuka gw'ayagala naye mbadde njagala tubeeko kye tugira. Genda okole. Biri byennyini ngawo wali obikola. Nkole nkadde? Bw'omala okugikola, bw'omalirira ojje. Ebyo ebintu mbimalanga. Tewali yadde obujulizi? Tewali bujulizi. Kankuwe ssente otwalire Mavini. Ozimuwe bulungi nnyo omugambe. Ima agambye. Zino essente zaakuwadde. Akole bukyayagala. Era taddamu kukaaba ki? Bwavu! Maama! Yeri! Baatugaana okukwatako yadde okukomawo. Oluvannyuma munsumuludde. Mavini webase. Mavini oli awo webase nga abanzi tabali yali bayinaayina. Naye singa okimanyi, n'okiwulira ku mutima gwo. Obudde bwe wampanga bwe wonoosazaawo nguwe maacho. Amangu ago neerabidde, Mavini neerabidde. Kale. Mbadde yiyine Mavini. Kati nga mwebaseeko bwe nti tuli awo tunyumya emboozi. Nze otwo ne tumutwala ne neebaka. Ndoose omuzimu gw'omuwala.